السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بانو بو شيخ جزائري ياسين كوغالا نيو سبع الله كوغالي كنا كنا كيسا نورو زبيا تنولا نيو نقول تاني صوتيا إلا أو نقول مالك صوتيا جيتا جيسا نيو نقول مالك زاني كاتوان داو إلا نشيتا جيسا نيو نقول تاني كاني كاتوان داو بني بيسي قدمو سيبيو نبيا إبانغا ليومالا لا إنسوان غزوزونا وزكواسي زا كاتوان داو abantu bangi twetika obuvunaanyizibwa netwetika zi stress netwetika ebyo si byaffe ekyaffe Katonda yatugamba nti waman yattakilla yajaal lahu makhraja wayarzuku min haithu la yahtasibu omuntu buli watya Katonda n'akulembeza Katonda mu buli kimu Katonda agenda mumuteerawo obuvumiro era amugabirire amugulyo n'amakubo ga riziki mu mbeera gy'atasobola kutegeera bwe okulowooza nti okubaako obulungi kusomako ekyo weerimba okulowooza nti okubaka obulungi famire gy'ovaamu ey'ekitiibwa nedda oba bangi b'omanyi olw'okuba nti olina bangi b'omanyi si kwekifaanana okubeerako obulungi buli mikono gya Mukama Katonda yakufuulidde eyo embeera gy'olabanga ennungi era nga gw'olowooza nti wagifuna olw'abantu b'omanyi oba kominikishoni z'olina nedda allah ye nannyini kugaba mbeera omutonzi ye nannyini kugaba mbeera era ye nannyini kugyawo mbeera era ye nannyini kulongoosa buli kimu ebintu bikaseera bagamba tibiri mikono gya Mukama Katonda singa sibadde si ekyo waliwaddeyo muntu tasobola kweriisa allah ye nannyini kumuliisa allah ye nannyini kugaba bulamu era ye nannyini kutta kugyawo oyo gw'aba ayagadde n'olwekyo mukulembeze nnyo Katonda mu buli kisonga era omanye Katonda y'alina obuyinza kukola kimu kyonna ky'ogenda okukola n'ekyolowoozaako okukola mukulembeze mwagale mutendereze mugulumize ojja kwesiima. Bwana Sheikh Kuzeria, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.